Kuna kubade kusaba kukanisa Katwe mataze nchalero. Kuna kukule mbedwa mwe ya liya kulida Abakyala Abakrisitayo mchibina chisida WF. Mubralwezi bwena mirembe. Nga ejeni male. Ngona kubiliza Abakrisitayo na dela Abakyala. Okunyela ku Yesu. Okusobola okubeera abawanguzi mu buli kimu. Yama waku ataku musajo yo Yesu. Asumulula. Makaru agali mu kiwonvu business ya magumba ga makaru eri mu kiwonvu banange gendo kulaba ngeyambuka ngetekebwa ke binulo munange ngeddamu obulamu nga business etambula hello mwana wangu gendo kulaba obufumba abali tabebuza munenga batandika hello how are you gakati ngotandika okuda mama jemu kufuma nyimo baba Jenny Malaya asimye kanoni ya WHT wa Dr. Gasta Olentake eranga ye mutandiso mkutu guno gwoli mkulabe saa weno na ategeza nti Delta TV ya kozo mulimu gwa amanyi mkumonyi senjiri WHT wa tukweba za kutela wa direta dedite yungkulu nyongu la muwa ama antumate gede katonda mwami kasule nesa ne mkama wangi mwebali ama antumate gede katonda through that TV Eroli haku gamba, na kulengete kudereta, na wade, nobuza, wabade, kwa gamba, yesawa yoneya dereta, mchipa chigambo cha katunda. Abantu bamba dereta, atuwa tukoze mulungi. Kubange chali, profession, eriku butindo kwa waguru, abantu abasinga bajirawa. Kati kwa lewa nonebuza, eronu uyu kena chinga, tolu kose, imaliriza ngamba, nchi okuloko kachintu chikuru. Mukubulira ko yategeeza nti abantu balina engeri gye beeyisiza mu kubannaabwe tajjansa omuntu n'atuuka okukyawa munne ne wayise n'akyawawo kyokka bano n'abasaba okwekwata Yesu kuba Yesu bw'ali oli ayogera kyalabye nakyatalaba nakyatalabangako naye ye ng'akimanyi kyofuulaba abantu abasinga waliwo oli agamba nti njagala onvumire gundi oyo n'agamba mpaako kakulu katono yakoze ki Sunakobu suny. Njoke mugambe. Byonna nalokate. Olaba wakula ati era wakula muwawa. Era kerele newa mwetumanyi yo. Oyonga muyombi. Abategeezezza nti mu bizibu bingi basingana mu bulamu bwabwe. Basanye beekwate Yesu. Kuba yali n'ekikolo n'eddagala. Lipika tusobola kunvuma. Kubanga natwandirwa mu kifaananyi kya Katonda. Naye kati omulaba ayagala twawula mu abakazi mulekerawo omuntu yanyiga n'onyiga oluke omanyi beebaka mulinga luyimba luno bwe nalinga ne bakidedala. Atanavaayo mutulo twa Satani otu bwe nalinga ne bakidedala mutulo twa Satani. Okusawa kuitabidwa Abakrisitayo kuva mu bitebe ebyenjawulo nga n'omwawule Fred Krubega bingi bye tulina okwebaliza ffenna ng'ekkanisa ate tetuyinza kwerabira kubategeeza nti convention eyo gye bayogeddeko ng'ennaku z'omwezi 10 bannange tugende Namirembe tubeereyo naffe tujja kubeera wano tumale okusinza ate tugende kubanga eggwera ddala essaawa 10 beerayo owulire enjiri mu ngeri y'enjawulo ate ne kwaya yaffe baagisabye okubanga yegenda okuweereza ku lunaku olwo kale nno kigambo kikulu takubuzeemu Kiyingi Moses Delta TV amasukulumu.